Diana. Majesty. Bichi bino. Kola babiki. Kati okero otya ku makya n'ogula akantu akeekebeza n'otangamba nakungamba. Nze nabadde seewulira bulungi nenkagula ne neekebera. Anti era wabadde olina okungamba nsobole okumanya omuntu gw'embeera naye mu nnyumba ali mu mbeera ki. Ate Steve oyombera ki? Nedda olinga agamba mbusitege buno butuse mumaze ebbanga nga mbugula nange manyi we bufaanana. Steve wabula towoggana kubanza omutwe mpulira gunnuma. Sebo ndi mukuleekana na buleekaanyi kati. Oli mukuwoggana yogerako mpola. Kati kineebuuza n'otangamba nti oguza akantu k'okuwekebeza n'olinda nze kennyini nimale okyezulira nti oli lubuto. Okiwulira? Ate wabaddewo Steve wakadda. Kanaawe ate kunfuula muntu atategeera. Naadde ngenzi sikomawo. Kasooka tegedde nti kakebera lubuto nabadde neekebera. Naawe olina okwebeereramu. Nsonde tya bizibu bya bwereere. Budde buno naye badde nina okumanya omuntu nti gwembeera naye ali lubuto nemanya kiki gwendi naye mu nnyumba. Kati budde buno kati wofuna obuzibu nga nze simanyi nti oli lubuto nandibadde nkola ntya ntandikirawo. In fact twabadde tulina akagula na babiri noweekebera nomala noŋŋamba nti oli lubuto. Okitegeera manyi omuntu gwembeera naye mu nnyumba. Nange nsobola okweteekateeka nti ngenda fuuka taata ngula oba obugoye mbeerewo ng'omuntu amanyi. Kati obuzibu ofuna obuzibu nga tuli omwo mu nnyumba babiri abantu mbagamba ntya. Sisobola kufuna buzibu. Aleka naawe abakazi b'embuto nawe mwemanyi muli bantondo muba bakwata bulungi kuweeweeta kumanya byakulya ki byalina okulya neegwe tolina kyoyogera osaba otudde osirisa olina mmala ekyezuulira. Anti Steve olaba obuzibu simanyi oba olubuto lwo oba lwa Ibra. Ate biki byoyogera ebyo? Ebyo byennyini byenjogera kuba nze nagenda nenkyalira Ibra waliwo ekyatuukawo. Kati kuntabula butabuzi naawe kati ng'olubuto luba lutya lwa Ibula naawe twateesa tutya? Obudde buno kampite musawo Eva ajje ayambeko omugole basale keeki. Ensonga nkulu nnyo eno. Naye mutwanguliza bulala tutandikidde mu keeki. Omukolo si kikwate. Si kikwate buli omu waddemba okutandika nga bw'ayagala. Kati njagala kino tukimalirize tugende twejovane mmere n'okunywa. Okay, Bob. Happy birthday. Birthday. Bob. Nyumye. Ulabye? Baba. Okukutsaba kula baba. Kale. Mama baba. Mzee. Ate omukolo mwagulese. Umanyi nsookedde waka. Kati ate ne banga ate omukolo ate bagukiriza mu garden. Kale kantulireko wano. Mwenye oli wano. Kale mukama. Muli bulungi. Otuusani yakuyise. Genda. Bana yamufuna kumpisa. Ne mama Bobu. Werese ku mukolo kwe tutakuyise kyokka boze nze nannyini mukolo mpiseeko buyise olinga atandabye. Kyogamba ndikisiikirize. Mbadde manyi gw'olina okunyaniriza ku mukolo gwo. Ssebo bonna babuuziza be bakwaniriza. Ndowooza mwami Katongole okirabye. Abaana bo tebalina mpisa tebalina katiibwa ke bampaamu. Bwe bavaawo nga bajja nga bakubuulira agagambo nga naawe otwala byabwe. Ani yakuyise? Bannange muli bakyereeta kyokka ate n'otuuka n'ompitako buyise olinga atandabye ndikisiikirize. Taata, ndowooza kati okirabye. Nze ndi wano ndaba nyimiridde. Kye njagala otegeera oggula amaaso go bulungi. Ono omusajja nange muganda wange. Amazima omukazi engeri gy'atuyisaamu. Mbeera ki naawe? Bwe kikulu oyagala owambuye ebintu buli kaseera. Mayika ebintu ebimu mu byensonyiwe wakiri tuleke ekigenda mu maaso tuve wa. Michael nvaako tonjasamira nvaako. Kati gwe Steve oba olaba nyinza ogende wa Ibra nenvaayo nga tewali kibaddewo. Kati gwe tosobola kwebeereramu naawe tosobola kwesa oba protections naawe. Kati gungamba otya nti tomanyi oba lubuto lwange naawe. Jjukira luli nagenda ewa Ibra n'ebinsobako. Naawe bikusobako bitya? Ebintu byansobako nange busobi Steve saategeera nalabira awo. Ebintu byakusobako bitya nakyo gambe emergency pills teziriyo naawe kuzigula. Ate nali nziyina. Omuntu gwe wakalaba just janana naweza oba myezi ebiri tutuna ne kitwamufunyeko wadde
Ibula wakamulaba jjuzi wa naye n'otijja naye mangu nga nti ate mbu byasoba mbu byakusobako ekikola oli mwangu nnyo byansobako Steve toyomba byasoba busoba nakulabyawo ng'oli mwangu naye nange omulundi ogwasokera wayanguwa obuzibu bw'oyanguwa nnyo nedda Steve olideko ku ssente za Ibra nali nkuwaddeko ziriwa ziri nazo ssente nkati nga Ibula obalawo nti tumukudde nnyawo buli busente naawe tukyafuna endala kakkana eri naawe tunafuna endala nga olwedde oli lubuto lwoteekakasa nakwekakasa oba lwange oba lulwe madde njagala nsooke ŋŋambe Ibra kuba naawe okimanyi toli bulungi mu by'ensawo naye nga kyo nkyewulira muli mutima nti olubuto lulo kati wulira byoyogera nze ntwale ekyo ekigambo kyo musimanyi neewulira muli lubuto lwange gwe nsinga obbeera naye genda eri naawe kiki Ibula naawe nkimanyi amaaso gakikanuka gwagona kitawulira mu ngalo omanyi kye tugenda okukola Diana tugenda kola kyaki olubuto tulutwale ku dyeni emanyi amazima lwange lwa Ibula aba naye Steve otegeera bulungi tebakebera lubuto bakebera mwana dyeni bagikeberera ku mwana batwala mwana gwozadde n'omutwala ku dyeni naye nze nakugambye dde olubuto lulo bannange temunkooya ayagala okubeera ku mukolo guno agubeereko atayagala agende kuba tetulina gwe twayise abagenyi bange banyumirwe ebyokulya n'ebyokunywa wamma tusanyuke ebyokunywa mugenda kulya paka kuwulira bubi musawo Eva ndowooza tutwale mu maaso n'okusala keeki kituufu mami mami awo nkuwagadde era bannaffe mwenna abazi ku mukolo gwa Bobu nokugiteeka emabega era kaakati mu kaseera kano kansabe mami ne mwannyinaze Bobu bajje wano tusale keeki awo wennyini bwe tumala tunywe awulidde Bwabwani mbata mama Bobu atale keeki ya Bobu mama ne mama ogonememeya meya ojangonu meya bakuyise waje bampise nsale toli wa family ejana kyatu kimpisa ate onemesa musigale awo musirikirawo naawe musigale Bobu tusale keeki utale keeki Bobu tale keeki Woody Bobu Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bobo. Happy birthday to you. Mazima. kubanze nkyewulira mutima nti kati wulira buŋŋamunenawulika kati zosuubira nze okwesiga gwe nga lwaki tonneesiga ng'omwangu ennyo olaba jasi byakusoba kwanisi Ibula wakamulaba naye olaba nti naye wasobola okukola ebikolwa weebityo kasita tumufunako ssente kati wembuuliza olwani agenda okuba ng'alabirira oyo omwana mpaka we n'omuzajja tumanye waani ye Ibra we mugamba nti ndi lubuto ajja ddulabirira tujja kuba tufuna ssente teweestressinga mu ebyo mbu bya ssente biki mwana Ibra agenda alabirira olubuto n'omwana kati nze nzijjako obuvunaanyizibwa bwa taata si bukugjeeko naawe ojja kufuna akatono k'otoolayo nga ne Ibra waatoola ekisinga nawe leka yogera ebintu ebitegeerekeka kati olugera kuba olwosula wa Ibula oba osula wange genda kubeerawo wano obuzibu si bwakulabirira lubuto nange sente nsobola okuyiya n'enfu naye obuzibu kulabirira mwana atali wange ali nekyasaga kukwata mwana wange ate oli abamulabirira kati nze olumba nfuse taata ki eri tugenda kuba tufunayo akasente naawe okimanyi abula gwe kyenzuula ebintu ndaba otebeeza bitebeezi kyo biba tukola ekyamangu owulira olubuto tuluggyemu nze ngenda kuteekamu omwana owange gwe neekakasa nti wange Steve nze sijjaamu lubuto lwange
olubuto lwange ndwagala. Ate era nkugambye kasita luvaamu oluti nga nze nkuteekamu olwange kyonakyo wenfiira awo nga ndi mu kuggyamu luno olubuto. ate gwa naaba asoose naawe kyogamba oyagala nfe. kati gwogenda situla omwana gw'otamanyi taata we mutuufu yaani naawe. Nze nakugambye dda Steve nti omwana wo just oli agenda kulabirira lubuto n'omwana olubuto lulo. Tolina byowekakasa naawe ng'ate naawe oli mukulu osoose kuŋŋamba oteebereza oba lwange oba lw'oli. Nedda Steve nze sijjamu lubuto lwange. Ogenda ddujjamu. Sigenda ddujjamu. Nze nkugambye kuba nze sisuubira kuba Steve sigenda kuggyamu lubuto lwange. Siruggyamu. Akasatiro basatira